Oluvanyuma Bobby okufira taata we gwe yali asigazaawo. Eno family bali emwaniriza nga walabejo kamyoni mwaniriza nga muganda waabwe. Ne ekisinga okunuma mu byonna teri kinumanga bantu babadde mikwano gyaffe kutufuukira yoleke. Teri muntu akuwalana nga tabaddeeko naawe. Teri muntu akoze bintu bikolobero nga tewamuyambako. Chameleone oyo yasituka n'agenda mu maka ga Bobby nga ye Chameleone. Ne banogoshetinga ne boogera ebintu bingi ne bejjukiza ne beesuubiza ne bakkiriziganya n'avaayo. Mu kuvaayo omwana oyo yakwata ebyama byambadde byayogedde nabiteeka ku mukutu gwe teyakoma okwo yamma Chameleone kaadi n'agiwa Nabiira nga okimanyi nti Nabiira yali amaze okuluzinga everything. Nabiira yali avudde mu public nga yagenda ddala bibye musajja gwe Kyagulanyi nawe okwagala afa kusinga abantu abalamu. Wandifuna ekyo jjukira ku family yali asabye gundi eyo. Amufule abadde in touch nnyo ne Chameleone era mu kwogera Bobby yagambye mbadde nnyo kyaliwa Amufule ate Chameleone mu kyali nnyo wa Banjo maani. Buli muntu mujjukireko ekintu kubanga music industry yakuzaala kuno kwonna okusomoozebwa kwalimu gwe Bobby Wine otugutandika butandisi bukyali 5-0 ogenda kukiwulira. Bino benne ebiriwo singa music industry yakuzaala y'omanyi gye bavaamu singa banno wabappreciatinga n'obaagaliza n'otabablastinga kubalaga nti oli wakitalo nnyo nga era gwe setuganyi wazimba nga tanofuuka wakitalo naye banno wandisigadde barespectinga kati ekikubonyabonya butayagala kurespectinga abonyebonye eki ajja kubolooga tannaba abonyebonye eki ajja guwulira buli 5-0 tewapi mpuga agambye tulina omulwadde gwe tujjanjaba nene wanakutukanja babuulira